Nokutuusa kati abantu okuva bitundu by'eggwanga ebyenjawulo n'ebweru waalyo bakyeyiwe Namugongo okwetaba ku bikujjuko by'okkuza olunaku lw'abajulizi olukwatibwa buli nga ssatu Ssebaaseka. Ebyokwerinda byo binywezeddwa okulaba ng'ebikujjuko bino bitambula bulungi. Ebitundu byonna ebiriraanye Namugongo biyiriddwamu abasirikale abali mu byambalo eby'ebitongole eby'ebyokwerinda eby'enjawulo ssaako n'abo abali mu ngoye eza bulijjo nga n'obumotoka obwakazibwako buli wendi nkusiba nabo bwaleeteddwa. Mu kunyweza ebyokwerinda, emisanvu gyateereddwa mu bifo eby'enjawulo era ogenda okutuuka ku wankaaki w'ekiggwa ky'abajulizi ng'oyise mu mitendera egy'enjawulo. Bw'oyingira munda, kumpi buli kitongole kya byakwerinda kiyiriddwa omulina abasirikale okuva mu gye likuuma omukulembeze w'eggwanga erya Special Forces Command. Baabasirikale ab'enjawulo balabiddwako nga bayamba kubalamazi abakyeyiwa mbungi mu kifo kino ku ngeri y'okugoberera amateeka gonna agateereddwawo ab'ebyokwerinda so ng'era waliwo n'emmotoka eno eteereddwako kamera zimulengera wala okuyambako ku basirikale okukuuma obutebenkevu. Kyokka okusoomoozebwa okuliwo be bamu ku balamazi abajja mu kifo kino n'ensawo ezirimu kalondawo ebintu eby'enjawulo ekikalubiriza abasirikale mu mbeera y'ebyokwerinda. Okusinziira ku poliisi, okutwaliza omu babadde tebannafuna kusoomoozebwa kwonna ku nsonga ezikwatagana n'ebyokwerinda. Tuli beetegefu oba tuli beetefuteefu okulaba nti nno tuwa obukuumi abalamazi ne bannaffe obavudde mu nsi ez'enjawulo okujja okukuza olunaku luno olugendo beerawo ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogujja. Nga poliisi tetunnafunayo mbeera yonna yeeraliikiriza okuva eri abalamazi abanyigidde mu kulamaga okuva mu bitundu eby'enjawulo. Tukikola, tugenda kikola, naye ate tukolera wamu n'abantu baffe babeerenga bulindaala bwe balaba akantu konna bakatubuulire. Naye tweyamye dda ne tugenda okubakuuma ku mikolo gino ate kijja kuggwa bulungi. Minisita w'abaana n'abavubuka Balam Balogahala alabudde abavubuka abakozi b'effujjo okubeera abeegendereza ennyo nga bajja Namugongo okwewala okugwa mikono gy'ab'ebyokwerinda. Mbakubiriza abajja wano temujja kukola buyaaye ate temujja kukwana bakazi wano kubakwata nga temwambadde na bupiira. Mujja kulwala ate temujja kunywa mwenge ne muyitawo ne mugwa eri. N'abakozi b'effujjo anti mugira ba SFC ne military police w'eri. So jangu wano okola effujjo ng'omanyi security eri guluguru. Tulina amagye, tulina special forces, tulina military. Nga olaba ebimotoka labalabalaba muntu nsolo. Kati mwabajja mujje nga mumanyi nti okola effujjo bajja kukolako. Subairi Lualira, BBS Telefaina, Namugongo.